Sibambe kolero. Naye bw'ogenda okunoonyerezaako ng'eddiini gye yazaalibwamu ndala nnyo, n'akula n'atuuka ku myaka ng'ebiri emabega, n'agamba nze ntuuse ŋŋenze mu Isiraamu. Nti kubanga olutalo lw'ennwana lwa byaddiini baluyita jihaadi. Nti lwakuba ŋŋenda kulwana jihaadi nina kuba mu Isiraamu. Naye ng'olaba eri gye yakulira n'eddiini y'Obuyisiraamu tagitegeera. Ayinza okubaakoma kutoola salaamu oluusi nga ne baba agitoola ekyama. Mpulidde basekerera abamu ku babadde batoola salaamu. Ebibaluka ezisinga kambayigirize. Nange nali mpola nga ntandika asalaamu aleikum. Okagambo kati kabeerako. Ali olaba salaamu aleikum. Naye ate omuli oliya naye nenyina kati nina ntereeza. Sebuliba, ojja kutereeza, tofaayo, kasita olaba ng'ozitoola. Anyway. Ng'oyinza n'okwesanga nti owuli eyeeyita nti alangira eddiini y'Obuyisiraamu kyokka ate Obuyisiraamu tabutegeera. Ne tukizuula nti gaapu esingawo okuba ennene y'abantu baffe kutayigirizibwa, kuteesomesa. Ne gaapu eyo ennene nga kadisikali bagambye n'abalala nga Abayisiraamu bawulira nti basuuliddwa nnyo, tebafiirwako. Kati awo olwabaawo omuwaatwa omulabe w'ayita, oli ne yejja ng'abadde Davidi n'agamba nze Dawuda. Nze Dawuda era eddiini nze nkitegeera bulungi n'okusinga, era bw'oba osinza bw'oti nze nnina kusinza bw'eti. Nti oba otegeera eddiini y'ojagala ate lwaki okolagana ne gavumenti etali y'Abayisiraamu. Esheku yabadde atugamba wano. Awo omuwaatwa ogwo gubaddewo. Ne tukizuula nti engeri yokka ey'okumalawo obutujju teri mukiri mukuli kubalwanyisa batujju bokka, kubanga abatujju tujja balwanyisa, tubatte tubaziike naye ng'obutujju busigaddewo. So okusobola okumalawo obutujju, tusobole okutuuka okumalawo abatujju, tulina kukozesa kuyigirizibwa okuyigiriza abantu baffe. Makubo ki ago abantu bali ababi mwe bayise? Naye lwaki? Kubanga omuwaatwa ffe tubadde tugutaddewo ffe nga security nga tuli eri, nga n'abantu baffe bali sayidi eyo.